Atenderezebwe agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogo mbogo kyewaggula ezaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako ba kika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukisibwako ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda eyeetengeredde oli wa ddembe okubuuza omutima gwo obutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza osaba obisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutudde. Tunakwera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva eri jjajjaffe Kaloolo amanyikiddwa nga Archangel Wuulio mu Lunyanyembe. Nsaba tukole ekikoowe ekyabulamu ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya ekizikiza, era mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza. Kwata ku mutima gwo oliize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lye ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Mwagalwa, tewajja wano kubeera ng'okoleera ggulu. Nedda, ekikula kye ekyaddala kitudde ku ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano, era amazima gano gakufuula ow'eddembe. Otegeere nti eggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu, era nga yeggwe ekkubo, yeggwe mazima, era nga yeggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeere wamu n'obutukuvu obukutudde. Weewaawo tukulamusizaako ffe mwenna abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, ndi Karooro. Abaagalwa, nsaba muteebereze omupiira omunene ogw'ekidondi ekiyina langi ez'enjawulo era n'obuwanvu obw'enjawulo. Omwagalwa, kkapa esange ekidondi ekyo olunaku lumu ezannye nakyo paka nga ekidondi kyonna kyezunguludde. Kiba kitegeeza nti mu kadde ako obeera n'omulimu ogw'okukola okusobola okubeera nga ozungula n'okutereeza ekidondi ekyo kisobole okubeera nga kitereezebwa nga bwe kibadde. Era ebimu ku bidondi ebyo bikola empulutirizo ate ebirala ne bisigala nga byeyawudde. Abaagalwa, mutunuule obulamu bwammwe ng'ekidondi ekyo ekya wuzi. Buli kifo kyonna mu bulamu bwammwe, buli kintu kyonna kiringanga kidondi. Kitegera? Era nga engeri gye mweyisaamu eyinza kubeera langi, nga buli kidondi kyonna kikwatagana n'ekirala era nga kirina enkwaso ekigaddaganya wamu n'ekidondi ekirala. Naye ate bwe kibeera ng'ebidondi ebimu mu bulamu bwo bigattaganye naye nga tosobola kubeera nga olaba engeri we byatandika ne wa we bikoma. Mu ngeri eno weebuuza ekibuuzo kino wammanga: wa w'olina okubeera ng'otandikira mu kadde ako? We kubeera nga okugattaganya gw'ebidondi kuno kiyina amakulu g'olina okubeera nga otegeera oleme gasubwa wamu n'obusobozi. Kitegera ng'ebidondi bino oluusi mikwano gyo oba nkolaganayo n'abantu abalala. Kituufu obulamu tebuliŋŋanga kidondi kya wuzi, naye buli kiseera wabeerawo ebiwuzi ebitudde mu butalabika ebitukwatira emabega oba mu bifo by'obulamu bwaffe nga tebikyatuweereza. Ebiseera ebimu twandiba nga tulina okutegeera n'okumanya ku byo, ate ebiseera ebirala nga tetumanyi. Biritudde munda yaabyo nga tetubimanyi. Ebiseera ebimu ne tusanga nga kizibu okubeera nga tubivuunuka oba okubeera nga tuwambaatira enkyukakyuka oba n'okuteekawo enkyukakyuka empya mu bulamu bwaffe. N'ate ng'ebiseera ebimu kisoboka. Ebifo ebimu mu bulamu bwaffe bibeera nga bikwatagana wamu n'ebirala bitusoboseza okubeera nga bifuula obulamu bwaffe nga bukalubo. Birabike birabise ng'obulamu bwaffe butalina mugaso. Wayinza okubeerawo empulutturizo zino z'okola wamu n'abalala ng'oyita mu bifo by'okoleramu, by'ozannyiramu, nga biviira ddala ku nkolagana yammwe empanvu n'ebijjukizo. Enkolagana eyo ebiseera ebimu etukosa mu ngeri emu oba endala okuviira ddala mu bulamu bwaffe mu mayengo ag'obusungu n'agenge. Kitegera mu ngeri eyo, mu ngeri eyo kituleetera okubeera nga tusalawo obutagatta buli kintu kyonna mu bulamu, nga newankubadde amu bakigezaako okwawula obulamu obw'omulimu n'obulamu obw'obuntu. Kikuwa endaba eyiyo nga ggwe okuva eri okweyanika mu bantu ng'omuntu. Tegera, ebiseera ebimu kyandiba nga tekisoboka, naye obufundikwa buno obutudde mu butalabika oba ewuzi zino ozitudde mu butalabika zeesanga nga zikwataganya era ne zitukosa mu bulamu. Kino kye kituyamba ffenna ng'abantu okugattaganya ebuziba ne tuyingiwaza obulamu bwaffe era ne tufuna bye tuyagala okubeera nga tubuyigamu. Ebiwuzi ebyo kugattaganya obulamu bwaffe wamu n'abalala mu ngeri gye tumanyi oba gye tutamanyi, mu ngeri ey'obulumi oba ey'ebiwoobe. Kitegera kye kitufuula okubeera emyoyo emikadde, era tuganyulwa mu byo bye tubeera tukola ki, tubeera tuyizeemu, era ne tuzuula wa we bitukosezza mu mmeeme yaffe ne tubyejjamu. Weebuuze, ebidondi eby'obulamu bwo bikosa bitya mu bulamu bwo? Era bidondi ki ebyo ebikugattaganya n'obulamu bwo obw'emabega ebyetaagisa okubeera nga obyejjamu, oba enkolagana yo ey'emabega gye weetaaga okubeera nga wejjamu? Era bipya ki by'oyagala okubeera nga okuuma oba okubeera nga osikiza ebyo ebikadde? Fumiitiriza, funa akadde, sirikako. Woba osobola, funa akawandiiso owandiike, oteebereze bidondi ki eby'obulamu bwo obw'enjawulo mu bulamu bwo obw'enjawulo, ebyo by'oli bumu wamu nabyo ne by'otali bumu nabyo, obeera nga weetaaga okubeera nga owonyezebwa oba n'okubeera nga obikkiriza bikuveemu bive eri ensi yo. Ndi Karoro atenderezebwa agulumizibwe okitaffe Tonda ne maama Namugereka abange obuwangwa obuwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze abalamusaako akume.